Minisita omubeezi ow'ebyettaka Dr. Sam Mayanja atuuzizza olukiiko lw'ekyalo ku ttaka erikaayanirwa e Bulindo ekisangibwa mu munisipaali y'e Kira mu disitulikiti y'e Wakiso. Ono abasomedde ekivudde mu kunoonyereza ku ttaka lino eririko okusika omugwa wakati w'abatuuze ne jeno Elly Kayanja okusaako Jeffers Mukiibi Wagumbulizi. Abategeezezza nti ekyappa ekibadde kikozesebwa okuyiganya abantu kifu kubanga baakozesa olukujjukujju ne bagenda mu woofiisi y'ebyettaka ne bagaziya bulooko ey'ekyapa kino okugiteekamu ebyapa ebisukka mu kikomi. Bulooka emu eye lukaaga nga mu ataano nevaamu ate nti erina kati lusanvu mu plus ekiringanga ekigamba nti ettaka lino lya elastic ligenda ligaziwa agamba ekyapa kino ng'ayita mu komishona w'ebyettaka bamaze dda okukiyita era we twogerera tekikyaliwo. Olwekyo kino ekyapa kino ekyono omwami ono gwe njogeddeko waggulu erinnya liwanvu nnyo kyayitibwayo. Bw'atyo yeekokodde obuli bw'enguzi obufumbekedde mu woofiisi y'ebyettaka n'asaba abakakiiko akalwanyisa enguzi aka State House and Corruption Unit okubanoonyerezaako kubanga be baviirako emivuyo. Nali simanyi nti ekyo kisoboka. Ate omuntu n'akwata obuki titles eziri ku enfu eziri ku kifu n'agenda ng'azitunza abantu. Abantu abo ne bajja okutandika okugoba abantu abalina genuine titles ku ttaka. Asabye jeno Kayanja ne banne okunoonya abantu ababaguza ettaka lino babaddize ensimbi eziri mu buwumbi 10,000 ze baasasula. Lampeho byonna byabadde akola obanga bikolebwa mu linnya lye bifu. Zino ze bakugamba nti yeeka lukaaga oba lusanvu n'okusoba n'ogamba nti ogwo oguzeeko 5,508 n'osasula bbiliyoni 10,000,000. Genda bakudize sentezo. Era minisita ababuulidde nti yasinkana jeno Kayanja n'akamutema nti yafere bwera n'alagira n'abazze bajonyesa abantu bakwatibwe bavunaanibwe. Era obanga waali bwawuliriza akimanyi nti yajja mu ofiisi yange n'aneetondera neewunyiza ate okuwulira nti ate wakyaliyo insecurity. Aradis w'ekiro mujja Naboth Kagoro alabudde abagobaganya ab'ebibanja ku ttaka nti baakukangavulwa. So if we see anybody who is trying to disorganize the interest of the majority population, we cannot accept that. Ebintu byonna ebinaakolebwa nga tebiri ba legitimate holders of title deeds bonna bajja kukwatibwa ng'amateeka bwe galagira. Ono era alagidde abatuuze okukolagana ne woofiisi ya RDC badde ku ttaka lyabwe baddemu okulikozesa. Ow'ekibanja kyo nga we kiri ripoota ya kwa RDC, they will help you to regain your possession. Emboozi ku ttaka erizingiramu ekyalo ekiramba abatuuze lye baludde nga bakaayanira ne munnamagye jeno Kayanja twasooka okugikulaga mu gataliiko nfuufu nga 25 omwezi ogw'omunaana omwaka oguwedde abatuuze nga bakulembeddwa Muzeyi Samuel Sebina bwe beekubira enduulu eri pulezidenti okubataasa ku bakwata mmundu abaali bazinzeko ettaka lyabwe nga batema emiti n'okusenda ebibanja. Bamulirwana wange byonna ebiyo emiti gyonna naye namaka gange amalala naye emiti gajja naye ne basala. Nyinza okuba ndi munnakwana bantiisizatiisizza okujja opisito ng'ogenze ku ground. Tufune emirembe buli omu yeyagalye mutakaide kubanga nze Bulindo mbadde sikyabeerayo. Ronald Kasasa yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.